سيداتي أنساتي سادتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وأسعد الله صباحكم بكل خير. بني نفوي بغانا بفهم النابر يو ناتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكم يو ناتي وحديثي يفجتوا نيونيورا نتوغيرا كوانيا جتوا نتمربا يومرو بن الخطاب رضي الله عنه. Kati twagala olwaleero twogere ku hadithi yennyini. Hadithi ene Nabbi sema tuga nti emirimu gyonna omwana Adamu gyakola okutuuka kwajo ewa Allah n'abandi agikkiriza obu obutakkirizibwa businziira ku mmalira omwana Adamu oyo gy'aba amaliriddemu. Twabe tusomoke tutunule hadithi yennyini eno. Nabbi yakozesa ekigambo innamal a'malu jamu, yakozesa nti amazima emirimu, tiyagamba nti mulimu, yagamba mingi. Olwaki? Mu nsonga ezimu lwaki yakozesa ekigambo a'malu n'atagamba nti innamal amalu binniya? Olw'okuba ng'omwana Adamu ng'omuntu ayina ebintu bingi ebikola emirimu ebyenjawulo. Ogeza waliwo emirimu egikolebwa omutima, ng'omutima gwe gukola omulimu ogwo. Nobawo emirimu egikolebwa olulimi oba akamwa. Oli n'ayogera ekigambo nga yeeyambisa omumwa n'olulimi. Egyasoose mutima gwe gugikola. Namba 2 mumwa oba lulimi lwe lukola emirimu egyo. Namba 3 ebiyungo ng'emikono, ng'ebigere. Kyavala nti Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu hadithi muno yagamba nti innamal a'malu, amazima emirimu gy'omwana Adamu, ng'olwagasse emirimu egikolebwa omutima, agasseeko emirimu egikolebwa omumwa oba olulimi, agasse emirimu egikolebwa ebiyungo ng'emikono, ng'amagulu. Kyavaga nti innamal a'malu binniyati, ng'okutya Allah ekyo kikolebwa mutima, okwesigamira Allah ekyo kikolebwa mutima, si mikono era si lulimi, kyetaagisa na kumala kukyatula. Kale n'osanga ebikolebwa omumwa ng'okusoma Qur'an, ng'omuntu ayaziina akozesezza mumwa, akozesezza lulimi. Kati mulimu ate okukozesa emikono, ozimba masjidi, osima bowaholo, ozimba ssomero, mikono gye gikola. Kati Nabbi sallallahu mu hadithi muno kyatutegezaamu nti gwe omwana Adamu ng'ogenda okukola omulimu gwonna, si nsonga gwa mu mutima, si nsonga ogenda gukozesa kamwa, si nsonga ogenda gukozesa mikono oba magulu, sooka otereeze enniya olyoke ofunemu empeera ennungi. Olw'ensonga nti bakadde baffe abatusomesa batugamba nti ensonga hadithi eno lwaki Nabbi yagyogera sallallahu alaihi wasallama, yagyogera mu kiseera we wabeerawo okusenguka abantu okuva e Makka nga bagenda e Madiina. Abaasenguka bano baali banyigirizibwa obusiraamu nga bunyigirizibwa e Madiina, e Makka. Abasiraamu se babasalako emikono, abasiraamu se babatta, abasiraamu se babatikka amayinja ne babawalula mu musenyu, babaokesa omusana, okutuusa Nabbi sallallahu alaihi yakkirizibwa asenguka agende e Madiina badduke ekibabu eky'Abashkuraishi abaali bababonyabonya. Kati waliwo abantu abaali batali mu abo abakosebwa, baali tebalina bwetaavu kusenguka kuva Makka bagende e Madiina. Kati bano abaasenguka abalina okugenda e Madiina abaali banyigirizibwa e Makka, mwalimu omukyala ng'alina okusenguka ava e Makka agende e Madiina. Saate e Makka eno nga waliwo omusajja amwogereza ayagala kumuwasa. Batuuse ku nzikiriziganya, olugendo ne lugwawo ng'omukyala alina okusenguka
avwe Makka agende Madina. Kyokka ate ng'omusajja talina bwetaavu bumusengula kuva Makka kugenda Madina kubanga tiyali mu abo abanyigirizibwa. Era tiyali mweteefuteefu kusenguka. Naye kyamusengula ki? Mukazi kukamutema nti enkya nsenguka. Iye ate obufumbo bwaffe nti anti nze wano nvaawo. Omusajja namugamba nti ate ensonga yaffe nti ensonga yaffe ejja kukoma kubanga nze Makka nvaamu ngenda Madiina. Bw'oba okyayagala okumpasa senguka tugende naawe Madiina. Awo diiru eryoke ekutuke. Omusajja ono yalowoozaamu omukyalo ono amusubwe. N'agamba nedda. Ye n'asenguka musajja wattu lwakuba agoberera mukyalo ono asobole okumuwasa. N'asenguka. Ensenguka ye nabbi kyatutegeeze wano nti ensenguka y'omusajja ono yali anoonya kuwasa mukyalo ono, era ye okusenguka kwe kwawandiikwako nti yasenguka lwa mukyala. So bali abasenguka olw'Obusiraamu bawandiikwako nti basengutse lwa ddiini ya Busiraamu. Kati nabbi Sosema kyatugamba nti omulimu gwonna oba gukoleddwa lulimi, oba gukoleddwa mikono, oba gukoleddwa bigere, oba gunaakolebwa mutima nannyinigwo ng'oyagala gukkizibwe mu maaso ga Allah, toola nniya omalirire nti omulimu guno ngukola lwa Allah subhanahu wa ta'ala, osooke ofune empeera ez'okubeera nti omulimu gutuuse. Naye bw'ogukola nga tofuddeeyo n'okola bukozi nga totodde nniya, omulimu ogwo tegujja kutuuka era tojja gufunamu mpeera. Ne tutuuka ku kigambo ekyokubiri ekiyitibwa anniyat, okumalirira. Okumalirira nno kuno kutwawulira ebintu bisatu. Nniya, okumalirira, kwe kutuyamba okwawula emirimu gya Allah n'egitali gya Allah. Nkiddamu, okumalirira, omuntu kwamalirira ng'agenda okukola omulimu, kwe kwawula wakati w'omulimu ogukoleddwa ku lwa Allah n'ogutakoleddwa ku lwa Allah. Nniya, bw'oba totodde nniya ogwo teguba gwa Allah. Bw'omalira nti ngenda gukola ku lwa Allah era guleke nga gwa Allah olyoka okufunemu empeera. Nniya yetuyamba okwawula omulimu ogwa farada ogw'olukako n'ogwa sunna otwandise ogwa overtime. Nniya yeyawulawo. Nniya netuyamba mu mbeera ey'okusatu neyawulawo farada ebbiri naye nga zaawula amannya, oba sunna ebbiri nga zaawula amannya. Gwe mugaso ogwa nniya. Nniya bw'okola omulimu ng'oyagadde ogattisa ebintu bibiri, oyagala Katonda akusiime ate oyagala n'abantu bakuwaane, Allah tagwagala kubanga nniya ogitaddemu ya mirundi ebiri. Allah akuwa empeera ate n'abantu bakuwaane. Ogeza ng'okuwaayo. Singa owaayo ng'oyagala abantu bakuwaane nti gundi azitowa, yawaddeyo obukadde 10, yawaddeyo ekisodde, ogwo omulimu Allah tagukkiriza. Tovaawo. Insha Allah tukomawo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.